Tugedde Makerere kujja wano ku kitebe ky'ekibiina kya NUP. Kibadde kino okugulwa olunaku olwaleero naye embeera bw'etyo bw'eri. Poliisi yeebulunguludde wonna ekifo kyonna. Ky'olaba ky'ekizimbe ekyagulwa era olaba baaluuni ye geeti eyingira munda. Ekifo kino kigazi ddala. Kigazi ddala ne NUP yagenda egula ewasooka n'egula ekizimbe ekyo ekisooka ky'olaba ekiyoyotedde obulungi nnyo. Embeera ng'eyongerako n'ekizimbe ekirala ky'olengera ekikomekkereza olyoka olengera ennyumba ey'amategula. Olunaku olwaleero lwe lunaku lubadde mulindi olwategekeddwa nga ekitebe kino kirina okuba nga tekiggulwawo. Naye twagala okutegeeza nti kino tekisobose olunaku olwaleero oluvannyuma lw'okuba nti poliisi esazeeko ekifo kyonna. Wano wayitibwa Makerere Kavule. Erekedde okusalako ekifo kyonna. Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine, pulezidenti w'ekibiina, abadde asuubira mu kifo kino abaka ba paalamenti, aba NUP n'abantu abalala bonna, naye poliisi egadde ekifo. Abali munda yabasibidde munda, abamu ku batonotono n'abalala ne bafuluma ebweru. Wano wabaddewo abantu abali okumpi okumpi n'abasinga obungi bagobeddwawo ne babeera ng'ate beeyongeddeyo. Bannamawulire baabukereza lwannawankya okulaba ng'ate bakola ogwabwe. Buli kitongole ekyebyokwerinda weekiri, military police, poliisi eya bulijjo, bapoliisi ab'ebibombola and so on. Omulyango teri mmotoka yinza kubanga eyingira nga bwyinza okubeera ng'olaba nti kifo kiggaddwa era kizibiddwa. So embeera bw'etyo bw'eri. Waliwo azze wanayimiriza emmotoka, alabika wa kibiina kye NUP. Abasirikale bageza kulaba ate nga basembera okumpi waali. Tulaba ne bannamawulire bannaffe abalala bageza kulaba nga basembera. Alabika abadde azze endowooza okuyingira munda. Naye teri muntu n'omu akkirizibwa kubanga ate ayingira munda mu kitebe kino. Ensonga gye baawadde kwe kuba nti omukulembeze w'eggwanga asuubirwa okuba ng'agenda beera mu bitundu bino ebya Kawempe, ayinza oyitako ku lihamu ne Makolero amala okuba ng'agalambula, so takkiriziddwa. So waliwo emmotoka gy'olaba eyo, omwami alabika abadde azze ayingire. Naye zonna bazigobeera walawala. Agezaako yo okulaba nti agala ogezaako okuyingira munda, twagala okuba nga tulingiza kulaba ki ekigenda mu maaso. Apaking ddala kumpi ddala, abamawulire baba bageza kulaba nga bakuŋŋaana okulaba ani ono azze. Naye ate tetusuubira nti baba anakkirizibwa okuba nga ate ayingira munda mu kifo kino. Mbeera bw'etyo bw'eri ya kinnyika ggobe. Aba NUP banakuwadde. So bw'etyo, subscribinga mwekumi eko tugere batongere okukoma otwa updates endala nyiri nnyo nyiri ddala. Twata ku mawulire gano zeesonko Muhammad. Olwa good talent.